Kubalaza sabiti jetu kubie mawega saba sajia kawaka unadi muenda mtipie wokubili. Biyarimu kuja kuzama tikira kagemi ya kasatu ngaliku na mnade bajaje mluvili mmengo. Yavyo na tegeza nga Uganda puyeta go kuda kumkula yo kugaba nubu njinza. Obachi ite Federo, oregwanga biligendo kula kulana. No, chila ganti vinji, bisobo kukorewa, elachino, chole kaburu unji, duwachi tuwe tanire mfuga. Gavanya obuyinza abamu gye bayita Federo. Kati bannabyabufuzi bagamba nti singa ekiragiro ky'empologoma gavumenti ekiteeka mu nkola, ebintu bingi babigenda okukula ku sipiidi ya yiriyiri. Abajjidiza obuyinza bwayo kubanga Buganda yetwala buli muntu. Buli muntu atudda mu Buganda akulira mu bizinensi ye, so bwe tuba tufunye Federo system ne bange tuse mu Buganda wano, bantu bajja kugiyagaliramu, bajja kuwulira eddembe era bajja kulaakulana. So far Buganda tetesitinzeeko, twazi kiki esobola okukola. Amasomero bagazimbye, amadwaliro bagazimbye, bajjanjabi abantu byobulamba byenyigiddemu, ebyemizanyo byenyigiddemu. So Buganda eri ready okugenda maaso. Federo wabanga atuweriddwa wano mu Buganda nebunyono newalira ebyenkulaakulana mu gundi ez'enjawulo bijja kubanga webiringa bingi. Kansala Faizo Sebayiga okuva ennakawa nga yeekatiddwako omutunzi w'ensonga iza Katomusange. Bagamba nti abalowooza nti enkola ya Federo yakusukkulumya Buganda okwawukana ku bitundu ebirala si kituufu, wabula kyakuwenkiza ebitundu ebirala nabyo okwekulaakulanya. No, Buganda bajiwerera Federo tekusukkulumya mu Buganda, naye Buganda bwefunye Federo system esobola okumanaginga ebintu byayo, esobola okukolekitinga omusolo ne managing abantu baayo nebakulaakulanya mu ngeri yesaanidde nga balina gavumenti yaabwe ekola mu Buganda mu Uganda. Kubanga n'abazungu ffe nga twandafuna independence mukitegeera bulungi nnyo, Buganda yafuna independence nga 8 Oktoba, ate yo Uganda efuna independence nga 9 ne twena twali tutambulira wamu era twali tulwanira wamu okulanga tugoba enfuga y'abazungu mu Uganda, oba okwata obukulembeze nga bannayuganda twefuge ffe bennyini. Bamu Federo bamulaba mu ngeri ndala, balaba nti Federo bw'anajja Buganda ejja kulaakulana. Si bwe kiri Buganda kituufu capital city eri wano nebyo obugaga emu biri wano, naye ate ne Karamoja eriyo Golodi daba mu gundi eno mu Bunyoro eriyo petro eriyo amafuta n'ebitundu ebyenjawulo daba embale niyo ebyobugaga. Tomusange era atangaziza nti n'abalowooza nti singa Federo ejja mu ggwanga Buganda yakwekutula ku Uganda kyagamba nakyo si kituufu. No, Buganda bajiwerera Federo tekusukkulumya mu Buganda, naye Buganda bwefunye Federo system esobola okumanaginga ebintu byayo, esobola okukolekitinga omusolo ne managing abantu baayo nebakulaakulanya mu ngeri yesaanidde nga balina gavumenti yaabwe ekola mu Buganda mu Uganda. Kubanga n'abazungu ffe nga twandafuna independence mukitegeera bulungi nnyo, Buganda yafuna independence nga 8 Oktoba, ate yo Uganda efuna independence nga 9 ne twena twali tutambulira wamu era twali tulwanira wamu okulanga tugoba enfuga y'abazungu mu Uganda, oba okwata obukulembeze nga bannayuganda twefuge ffe bennyini. Bano bagamba nti mu nkola eno gavumenti ya wakati eba ekyalina obuyinza ku ntambula y'ensi kubanga yeruŋŋamya abalinaoterezebwa. Federo yenkola ennungi kuba kati gavumenti webaawo, central government weriyo esigala kulondoola, bwerondoola emisolo n'egikuŋŋaanya ate esobola okukwata ssente zekuŋŋaanyiza e Karamoja, zekuŋŋaanyiza mu Buganda Bunyoro, ate nezitwala ewantu ewakapa nga bitundu bya Uganda. So Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokoromo.